Olunaku olwaleero Maama Nnaabagereka lumazeeko ng'alina basaakaate nga pulogulaamu eno eteekebwa wansi wa Nnaabagereka Development Foundation era ng'omusomesa omukulu ayigiriza abaana emirimu egy'enjawulo. Nga tuzuukuse tulina okwala bunnyo obubiri ne tuwikula okuttako ezo jjamu eziba zigenze kussuuka. Ekisakaate kino kya mulundi gwa 17 nga kyetabiddwamu abaana abakulunkirizza mu 500 okuva ku myaka 6 okutuuka ku myaka 19. Ku ssomero Gayaza kiyindira tuseeyo ku ssaawa 4 ez'enkya nga yaneezeddwa minisa ofiisi ya Nnaabagereka ebyenjigiriza ebyobulamu n'ekikula ky'abantu Kotilda Nakate n'abakungu abalala okuva e Mengo. Abasaakaate bamwaniriza okumulaga bye bayize nga muno mbaddemu okufumba keeki, okusiba oluwombo, ebiruke, ebyobuwangwa n'ennono nga byonna byetoololedde ku mulamwa ogw'ekisakaate ogulafuubanira obuntu bulamu. Ekisinga byonna kola nti nno mulina kye muyiga, mulina kye mweyongerako, mubuuze nnyo ebibuuzo ebintu ebitategedde. Ku ssomero lino bazimbye ekizimbe kye babbuddemu Nnaabagereka nga kiguddewo mu butongole n'oluvannyuma n'atongoza omulimu gw'okusimba olusuku n'ekibira ky'emiti gy'ebibala. Abasaakaate boolesezza ebitone era Nnaabagunjuzi Joanita Kawalya asiimye Maama Nnaabagereka olw'okuyamba abaana okukuza ebitone byabwe. Leero embuga erina essanyu lisukkulumye kubanga maama olwaleero ye musomesa omukulu era olaba mu bintu ebyasinga okwagala atunuulira nnyo mu buntu bulamu okuyigiriza omwana we okweyimirizaawo. Maama ayogeddeko ne bannamawulire mwategeeza nti baagala okulaba nga abaana bakozebwa mu nkuza ennungi ate ey'obuntu bulamu. Ekisakaate kino kiwa omwana kimuwa kwegamba okusobola okumulaga ebintu eby'enjawulo ebiriwo omwana by'ayinza okukola oba kikyayinza okubeera. Alawudde ku nkozesa embi ey'emitimbagano n'ebirala n'ategeeza nti abazadde basaana okukwatira wamu okulaba ng'abaana bakuzibwa bulungi. Eggwanga lyonna mu Uganda, buli muntu yenna mu nsi ez'enjawulo yandiyagadde okulaba nti akuza omwana musingi omulungi. Abeeteye mu kisakaate bamusiimye. Tuyinza okufumba, okusiba empombo. Neyanza nnyo Maama Nnaabagereka okutegeeza ekisakaate kino okuyamba ffe abaana abamu omukisa tetugufuna. Lydia Nakiguli yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.